I want the roads of marching Sabagabo to improve because we are giving you good equipment. Mulimo gwokubiri, stamp za LOC 1 chairpersons. Bachairman webali aba LOC 1 bakama bange muyimire ko kamba kubire mu ngalo webali kujja fetu zikuzenga government kubanga tulabye basente be bafebe byalo bakenda wali mu Kampala na Kasero ne bakozesa stamp zona zebagala. So eventually you cannot know whether this is an official stamp or not. Zino, eriko erinnya ly'ekyalo kyo, ate tusaddemu security feature, wona okikozesa yonna yenna yenna document gyonna ogiteekako. Ewaffe tujja kumanya nti evudde wuwo. Ate akakalimu gwe tojja nakamanya, ngenda kuzikwasa RDC mubaka wa president damu RDC lwa government eyewa kiso kwasiza stamps zonna ezema chingye division uzirabirire omanye nti buli document gye banakuleetera tevude wa chairman LOC 1 ngeri official tekwa kuba eriko stamp ye kwasiza buvunanyizibwa Salomo Musoke Kwa zobu na njizibwa. Mwale lotu kwenye stampe ene mpya, kandibaji tuti.